fulaga nupu gye wanika olwaleero si fulaga. Oli ayinza okujana roza nti fulaga bufulaga. Eyo firimbi egenda okukulembera bannansi obatwala mu kiriba kiganye ku olwo. Naye kati government yesanze ngeri mu kakunize mwe bagiteeka. Tesobola gaba bannansi nti gwe tusanga ne fulaga tugenda kumusiba. Kati baba nogedde eddagala. Eddagala ly'okwekwasa nti engato z'amagye, ovulo y'amagye, akakofira k'amagye, ekyo Kyagulanyi kiyiwako amazzi. Nekizikira. Yajja ne fulaga. Fulaga yeriko. N'ekyo nkigambe nti tekiyinza kulowoozebwa muntu alina ntegeera ya bulijjo. Kikwetaaga ng'olina ekyenjawulo kuba okulembera. Kati oyo Robert Kyagulanyi Ssentamu. Professor. Wanjisebo. Buli muntu ajja ku rally za President wa Robert Kyagulanyi Ssentamu. Esebo. President amukubiriza okujja ne flaga ya Uganda. Esebo. Kana akabonero mu bukulembeze kategeeza ki? Kati nupu mu kujja wanene. Esebo. Kyagulanyi yali mugezi nnyo. Nupu n'agifunira identity. Nupu n'agifunira ennyumba mwegwa. Yajja na ovulo. Ovulo. Najja n'akakofiira. Kati mu birungo ebyo n'agattamu ne desert boot ngate yabala gye bambala abasinga. Yes, yeah. Naye gye byaggwera ng'amagye government bagambye ebyo by'amagye. Ennyumba y'omusajja gye yakera ku makya n'ayiiya. Yes sebo. Kati wano wali akakunizo nti Kyagulanyi simanyi na banne gye baatuula. Ne bagamba nti ye kati tusindike kodi ebe ya fulaga. Yeah. Ekyamazima embeera iriwo bwegenda bweti lugenda tuko olunaku nga gavumenti ekwata buli alina fulaga eya Uganda. Ekyo kyolaba Kyagulanyi akwata fulaga eyo si fulaga. Ezo kodi. Kodi nti olunaku luwe luba lulituuse buli muntu agenda vayo na fulaga eyo. Simanyi oba bali mu security oba bakimanyi. Era nki baba tekukuba nabo bakirowoozaako nti ebyobufuzi bikolebwa ebintu bingi. Esebo. Munabyafuzi nga gwokulembeddemu omumuli olina kubeera mugezi okusinga b'okulembera. Kati ekyo Kyagulanyi akikoze emirundi mingi. Kyagulanyi yajjanga n'akimanya bangambako olumu nti Kyagulanyi yakimanyanga we bali walinga we yatwalanga mawulire ebweru. Yes. Lumu bava eggulu eyo bali bava sinkana Nobert Mao. Baba tebannasala kaluma. Amawulire nga Daily Monitor egamanyi bava kuteesaako eri. Ate nga meeting bagirimu abantu 5. Kyagulanyi kye yakola yabayita bonna, yayita Mpuuga, n'ayita Mao, n'ayita waliwo omusajja omulala wa kibiina bakiyita kiri awo ekyabidandisa Saddam Gayira. Waliwo n'abalala 3. Buli omu n'amuwa amawulire ganjawulo. Ekyewuunyisa nti be yawa amawulire ag'enjawulo ng'ate ga bulimba era baddamu ne bagatwala ne bagawa Daily Monitor. Kyagulanyi awo yajja engombo nega naye mu lukiiko olwo ne Eddie Mutwe yalimu. Kyagulanyi awo yajja engombo egamba nti Eddie Mutwe asinga abaasoma bali bonna. Eddie Mutwe yagasirikira naye bali bakulaga nti bakola ki? Bagoogera. Kati mu byobufuzi olina okuba nga disseminating information mu ngeri ez'enjawulo.